Kwaniriza ku Beta and S Media amanya nze Betty atana subscribing amkwano subscribing. Leero Hustlers Life nkuleetedde Esther akolere Madina Saudi Arabia. Abooluganda Mukama waffe yeebazibwe abasiraamu salaamu aleikum. Balamusizaako wano eno ku Beta and S Media mukwano mugamba mutya kansubire mwenna muli bulungi nibaza Mukama kubanga akyankumye akyali mulamu. Nibaza Mukama nti mwenna abakyandaba tumukyali wala atya mutukiddiza Mukama nti amanyi agange bampitana lulu Esther wa Mukama nsize nga ninde eno banajjukkola eno okusangibwa e Saudi bakiyita Madina ekyamazima ddala Madina tubabadde wali naye akasana ke kangi ekyamazima akasana kangi nzise wano eno okwogera kale ku nsonga ezimu ffe ng'abaana abala abali eno bakola nsonga kale ezitunyigiriza ffe nga ffe ng'ozze n'okola mu kiyumba kyabo kati nga najja kale banyaniriza bulungi nasanyuka nnyo kubanga nali nanjagala nzije nkole naye era kale nali nsuubira nti nno wetubeera like nga wetubeera Uganda nti nno n'ebintu biba byamu kale nga wetubeera wa ewaka ewaffe naye kyamazima tebibeera byangu bitya aa kale nga ng'oba okisuubira si bwe kiba nti okusuubira nti ogenda kusanga abantu nti nga muna kale olulimi nga mukozesa olulimi nabatuma nga luzungu like weebito kubanga olulabu si lwangu naye nze nga nze nanyigirizibwa nnyo mu kwogera olulimi lwabwe nakati kikyanyigiriza challenge nasooka okufuna ekyo kubanga nga obeerawo ng'olina kyewetaaga ate ng'olina sooka kubanga omusajja eka yali ng'amanyi oluzungu nga gwenna sooka okuba nga njogera naye okuba nga yafuna kyenyetaaga leka ebyokukozesa ffemba abaana ya ekyo kyanyigiriza nnyo naye ate kakiseera nebisolovinga kino bisolovinga aganja kubanga kale batugamba kina kwesembeza nnyo basajja ate nga omukyala nandi ye omwami wadda naye bamufumbira mbeerako tamuta abanga alowooza nti nebakukwanawo ebityo naye nga bambi omusajja yetalina buzibu naye ng'omukyala kale kyo kale ye kyabalowooza naye kasitoma wamwe ng'oli mubuulirire ebiba tebikulumya mutwe ate kasitoma nnyo ekiba kyakuleeta lyona wabikwasa Mukama kati nze alamala nga ate ng'omusajja ntusobawo na mukazi n'abaana omusajja ng'akola kati bw'oba olina kyewetaaga bannange nga kyanyigiriza nnyo ekyo kati nga ndiwandiika nembiteeka omusajja wakasangira wakola ki wajja n'akasoma nebategera ki kyenjagala ate naye n'akukale ekyo kyamazima olulimi onyigirizibwa nnyo naye nasitomanya nti anytime ekituka ekisaala nakyo n'okimanyiira ya kati n'ekirala kyensanzeemu okunyigirizibwa ennyo n'ekirala kyensanzeemu wano eno mu famiri egyendimu ekyamazima teweetuma wongezaako okwetuma abanga agamba nti no byewakoze tebyatukudde tebyanyiridde yayagala nga buli kimu yakigamba ate mu ddakiika abamanyi tino kiri wakimaze dda nakuonekya kale kugamba fe batwalanga nti no batulindogoyi tetukoowa nokola nokola n'owulira ati mazima ddala ng'owulira n'omutwe obwongo nga bweta nga tobitegeeranga n'ekintu ono niwoyina kiteeka ng'obwongo kale nga bwakyankalanye dda naye nga yakulabanga bwatakoowa nagamba akola kino kusula tali bikoze bitano gamba bannange kati ngenda bikola emirundi ebiko byonna byaŋŋamba yaba oluganda obanguze ebintu bitwale nti noli ize simple nga gwe bukola slow but sure bajja kukwesonyiwa wekka kubanga nze nava uganda nze ebintu byange mukwata bwento bwentyo saagala bintu byakumpa kusa njagala ndekola ekintu kyange mu mirembe naye bannange nono omukazi wenatuukana nekitandika nga wagamba sula ttale nga ntambula nga wenjagala sula mbuyanguwa nga ntambula nga nze wenjagala naye nga bimuyisa bubi nga bimunyiiza ti naye nga nze nnamba kati ne wenaddukoleddera ngenda kikola kati ate nkole ntya bannange bana abantu baabagala ffe tutuuke okudde waka ne tukyalina wadde amanya gaddeyo okwekolera ebintu byaffe baabagala tudde nga tukutuse kati tubigaasi bino nga nakajja yaŋŋamba omukazi yaŋŋamba agenda ogyeyo kigaasi ogyeyo gaasi namugamba nedda nnyabo nze simus
sora nti lwaki nogambe simusajja nti musitule babiri awona manya nti no simusobola ebizitowanze mbalana balagirao nti no simusobola ne kasita gwe ngaoli eyo kkola nobalaga nti no gwe kyebagambye mubisitula kubanga kale tujjamba tulina amaanyi ekiseera kituka amaanyi nowulira nga tulina amaanyi wadde agasobola kkolaki okutambula jjukira tulinnya amadaala agamadaala gatuno mubisambye noba ngaolumizibwa nnyo ne kasita gwetwala nti weebalirira obulamu obwo ekyamazima okukala omalako mpulampula bwoto okusinga onaakola speedi biki bitebamugambi bena batukale nowetubakolera mbo tebasiima batutwala ngaffe ebitagasa bo batwagalako kimu bakolera mirimu gyabe okitegeera kubanga niwonomukole tetagenda kusiima era genda kusagala nga kutwala nga kyagaala weebityo okitegeera nze yatuuka nokisinekisaya nagamba naye gwe okola mpola biki biki katulina eyo gye tuba tuzongedde wabeerayo nga bannayuganda bamuba ye ngaoli ngaakola nnyo okubanga ye yabalaga nti ye ayina nnyo amaanyi naye nga teebalidde mu kifuba mu eno ogenda kuddayo ebanamba gwe oli mu mbeera ki naye nga nze kusaidi yange ndikwata mpola ate namulaga nti nno kale omuntu yena gyakutwalira nawe gyolina omutwalira nze siyomba ebintu byange mbitwala ize naye ye agenda nakulekanira omukazi kona gwenjogera ku mukazi kona gwekisibawo naye n'abaana ate abaana balenzi babeere mu bisenge byabwe ate batugano kale okwemanyiza abaana abalenzi abasajja nze nemanga omukazi ate nga simuwa naye natuka ekiseera nga sina buddewe kubanga nga yeekambuwaza ayagala ate nange njasana akamwa muddemu namulaga nti nze obwo obudde sibulina era nze amanyi nga wensirika yatukanyisa namamba naye gwe obeera nga gwe buli kimu ngaakola bukozi bwe nti ekyamazima nga ayomba kakinze muddemu ki nsirikawo obusirisi ye nayogera bikibiki byonna byonna byakola atya bwekubakuba busaidi bodi naabukuba bonna nze nga ntunula kubanga bagamba omuliro tebuzikiza muliro kati so nze mba nina okusirika ye akole kyawulira kyayagala kubanga bagamba asirisa teyejjusa kubanga mukale tuba n'obusungu batunyiiza naye nogamba mukama katonda mpa ekisa nekakanye omukazi ono mulabe bulabe kubanga sina kinyiza kukola ki kumukola kubanga nze namusangawo nze namulumba najja kunoonya ssente nekira byokulya mubyokulya kyamazima no bwaba bamanyi nti noba oli mwana muto abamanyi wetubeera uganda tetulya abamanyi wetujeena bannange tubakiki agamba batutwalanga ekitagasa tetulina kulya ku birungi bwaba nze wane eno ebampa lanji liba biwedde ekiro gwolina okwetetekanya n'ofumba kyayi mukalo nooliraku n'ebyokyapaji bikumasi noomanya nti osapa ewedde ate noolinda enkeera noolya ne bakuweeyo emmere gye bakuwadde engeri ngaeyo omwana omuto naye tuka ekiseera n'okimanyiira okwesaa n'okimanyira nti embeera gye balina okumpa ate ogezaako kompuleninga era byo tebirina makulu noona okompuleninga agenda kukikusaamu jasiti nga wiiki addeyo kati ggo noobawo ekiseera nga yomulugunya kubanga bayibuli egamba omuntu tabeerawo na mmere yokka osobola okuddaawo n'osaba agaa mukama katonda mpa ekisa nzikusaa n'osaba n'osoma bayibuli omuntu tabeerawo na mmere yokka osobola okunywa amazzi n'obeerawo ate nobalaga nti nwooli ate nobalaga nti ogendako eri okola emirimu gyabwe bulungi nze wanene omulaga nti kyampadde kyenyinda nakyo newabanga kale alaga nti afuba nnyo nakweka ennaku zino nakweka ebyokulya nalowooza nti nno akulumiza nnyo naye nange nemulaga nti enewe kyonna kyekiri kasita wendi bwebikweke kyokka nga ayagala okola emirimu gye nakuwa omumere ngaobumwana omutu ekyamazima eno abaana abantu bamanyi nti ffe tetulya wemugenda kati nga ku yidi olunaku lwa yidi naye bonna yabuluganda ffe twali abakozi abo basatu naye batuwanga obumere ku disposable plates nga obumere bwe buti naye nogamba lwedda bakola emirimu ne batuwa obwo ate nga babajjukira nga bamaze bo kulya ne bagamba nti nammwe gye mulimu lye ogamba bana abantu kukyemmere ekyo batabuka bakwerabira nti naawe gy'oli nekitegeera ate wekituuka kukyokusasula omusaala ne bakwerabira nti no bulijjo obadde eno ngaokola oyinza okukozesa nanistop kalamba kubanga omwezi gugwako bagenda kukuwa ekyenda kyo nekitegeera ne bakalakata buli wamu ne bakalakata nogamba tuli kukiwano naye nge
byonna byonna oba oyagala okuwangula bwefule kasiru buli kyagamba tomunyega sirika mbe nange sirika ogenda labanga ye kennyini kimulumiriza ojja labanga akwesonyiye inze wanene nongoosa n'azuukuka nagamba tebitukudde naayisa obugalo buli wamu naayisa obugalo ne batoyi agenda mutoyi ne batoyi agenda najoonya mulunya kulolisi oba waliozeza newange wana kitegeera kale yesu abaana bafunye bagalali obulungi nange sinye bagamba nti ndi mumbeera mbi nibagamba nti ndi mumbeera nungi naye nga eri awo atina kwesiga mukama katonda naye nga abooluganda tebibeera byangu bibeera byangu ngaolina katonda kubanga bothside oba okikuba olaba ngaembeera eganyiga ogamba mukama mpa ekisansi olw'okuwangula.